enkolagana wakati w'omukulu amanyikiddwa nga Edlisa Musuza Kana Kambata Kenzo Tata Amal n'omukulu munnabyabufuzi amanyikiddwa nga Phiona Namutoro etandise okwogeza bannayuganda obwama anti tutambuza kannaginagi etusuza kutebuuke nga nkoko ya mutamivu bombiriri bano entakera bongero kirambika lunyeri bannayuganda nti obaolyawo wandibawe kya meche kusike oba wandibawe kigenda maaso nga kino kyongera okunywereza ebirwadde bya namakula mu sebunya bwa amuza bakodomi bakuno abafubutuka ku mitimbaga n'enjenjawulo ababite byanga entakera obuteewummuza batandika oluvuvumo luno omwaka mulamba emabega era ne babite byanti omukulu n'amanyikiddwa nga Phiona Namutoro omuvubuka omubaka wa parliament akiikirira abavubuka abawala mu parliament y'eggwanga letu Uganda gye buvuddeko yatonera omuyimbi Edlisa Musuza emmotoka kapiata mpya kosa ne dereva anamuvuganga okumwetoloza ku mirimu gye naddala egyo bwa federation gyakwasaganyanga bwana mukubwa enamusetuka ku nnyoge gye buvuddeko awo bombiriri bano bwe bafulumira mu dayagulamu ob'ekifaananyi nga bagenze okukyalira ku muwala wa Edlisa Kenzo amanyikiddwa nga Amal Musuza ku visitation ide era ekifaananyi kino kyaliko ne minister omukyala amanyikiddwa nga Betty Kamya Olive Namisango era naye yaliwo ng'abota buliro twali tukyali awo twewunnanya ng'embuzi etenda engo president Yoweri Kaguta Museveni ntibu abulwa ng'ennaku z'omwezi 22 omwezi ogwa mugulansigo omwaka 2024 n'avaayo n'agodomola efo ery'amaanyi ku mukyalo n'amanyikiddwa nga Phiona Namutoro n'amuwa ekifo okuba state minister owa minerals nga enegwa mu ministry ya energy ne mineral development era Edlisa Kenzo Musuza mukyala Namutoro bwe yali agenze okuba ebirayiro Edlisa yamugenderako ku kido mu nkola ya mugagga tabulako mulebezi era Edlisa Kenzo Musuza bwe batuka okweyo kya ebifaananyi kyasanyusa nnyo jjajja mwami era n'abaako obugambo bwe yabasogga obwali butawulikikana anti yali yeetimbye obwaguga bwa masike kunywa buuji era kyaleka bannamawulire n'abaali beetolodde okufessanyo ery'enjawulo eno bwana Phiona Namutoro bwasekerera obuseko bwa akitata kiwoomya akwata empola atuuka wala bombiriri bano bw'obagwako n'obabuuza enkolagana yaabwe wakati awo n'obabuuza kiki ekigenda maaso ddala bonna boogera babuzaabuza boogera bamwenyamwenya bawoza kimu nti tuli ba mikwano okumala ebbanga ddene eno bwana Musuza bwawana obukulembeze bwa Namutoro Namutoro bwawana Edlisa Musuza nga bwamumanyidde ebbanga eddene kafulumu kufubutuka endongo ereka bannayuganda okutwaliza awamu n'olukalu lw'omuddugavu nga babinuka amasejjere bombiriri bano bw'obateeka ku minzaani balina ebintu ebibagatta bitono ebibaawula byebingi bombi bakulembeze wabula omu ng'akulembera badongo ate bwana Phiona Namutoro ye mbaka wa parliament omukyala ow'abavubuka eyasookera ddala ng'afubutuka mu bendobendo bya West Nile bwana Namutoro yasomerako ddala era alina first class degree mu arts era alina ne master's degrees mu public administration nga zonna zonna yazijja ku kasozi k'abayivu e Makerere omukulu ono Namutoro okukakkala bya emisomo gye yagitandikira ku Najira Progressive era eyo gye yasomera primary education n'avaayo ne yeegatta ku misanvu SS enesangibwa kibinge Bukomansimbi yamalirayo olevo olwamala olevo n'agenda kumale ku secondary school eno n'asomerayo elevo bwe yamala elevo n'ayolekera akasozi k'abayivu gye yafunira digirize era eno gye yatandikira ddala okweraga nti ajja kuba mukulembeze anti omwaka gwa 2015 mpaka 2016 yaliko vice guild president owa Makerere University omukyalo ono era yaliko kakiiko akakulira abavubuka abavubutuka mu district y'e Nebbi Namutoro ebyafaayo bya Uganda ye mbaka wa parliament yeko omukyala omuvubuka akyasoose okuva mu Nebbi district kosa ne West Nile okutwaliza awamu mu parliament yatu eya Uganda atula kakiiko akatwala ebyensoma n'ebyemizannyo era omukyalo ono emirimu gye agikakkala bya bulungi akyali muvubuka nga bw'omubala abalamu alabika atemera wakati w'emyaka 36-37 ensonga ze ez'obufumbo zibadde tezimanyikiddwa nnyo mu lukale era ng'oli waddembe okubitebya nti akyali nnyana wabula
bwana musuza yebo tuza mu nsonga z'obufumbo litaya dijeno anti yaliko mukwano n'omukyala amanyikiddwa naye manamakula oluvannyuma n'atwalibwa omukulu amanyikiddwa nga amuza sebunya evuvuvumo lubadde lujja lutambula ku bayimbi banne ab'enjawulo okuli Lidia Jasmine n'abalala bangi wabula kaakano abombiri liba neno bali mu kupepeya bwana Namutoro Phiona minister ajudde kati mwaka gwa 2022 yafayo nategeza egwanga nti singate yafuka munabi abufuzi yali yegomba okuba omuzinyi era yali ajja kukiba naye kaakano tachayinza kudikuka ngate mukulembeze owamanyi mugwanga lyetu Uganda omukyalo no Namutoro muna NRM lukulwe era okugenda mu parliament ya Uganda yavuganyiza ku kadi ya NRM era akalulunaka utabuva yafuna obululu 296 nga yadididwa omukulu amanyikiddwa nga Primato Kamushabe ngono yafuna obululu 96 bwokka akalulukano akali akembiranye ennyo akali akatosamuka kitabwamu abavuganya bali 12 okuli omukyala manyikiddwa nga Amongini Police Kanangiro Busomoke Makelina Kaija Dorini Kasekende Angela Nakuya Kembabazi Dorini Kenyangi Janet Chikwaya Munoza Desire Musenero Ajira Musimenta Givijondlini Nena Tukunda Charlotte wabula kagendo okugwa ngo omukulu Phiona Namutoro abeti sebukata bombiriri bano bwogezaako kubafunza n'obatunuzaamu eriiso lya kamera n'obibabuuza babyegaana n'effe tubataddeko asatu tulindiridde ekiva mu sosipaani oba esepiriya bye bafumba era lulibo olwo ebyama tuli bimanya era nja kubambi kuleetera byonna ebisingawo nagambye nze omwana soda followinga ku TikTok Facebook ne YouTube Export TV subscribing ngenda kujukiza bakadde baffe aba Cambridge Junior School bano basangibwa matoga kito opposite Semto Road kilomita emu okuva ku main bano bagenda kusomeseza omwana wo omwana kasomutusa kusomero owayo school fees zokka ebyetaagisibwa ebikozesebwa mu kusoma eri owadde n'owe kisulo essomero lye libimuwa omwana agenda kubangulwa mu bikolwa bingi ebyetaagisa omwana okuba omukenkufu n'omugunjufu mu ggwanga lyatu Uganda balina de and boarding balina dekeya gwe nkuba kyeyo omwana osobola n'omubalekera okumala ebbanga lyonna limba muteeseza wamma ne bamukukuumira ne bamusomesa n'akuguka kosa n'aba El Shaddai Money Service International bano beesige mu kutambuza ssente zo okuzijja mu nsonda ez'enjawulo okwetoloola sengendo nnabulamu bazingize ggwanga tu Uganda n'okuzifulumyamu ate ku miwendo ejijja mu nsawo ya buli kinnoomu beyunireko amakanda gabwe gali South Africa kati gwalimu bendo bendo lya South Africa basobola okusasulira DSTV amasannyalaze school fees n'ebintu birala bingi nnyo ebyetaaga okusasulira ssente ng'oyita ku mutimbagano nze omwana soda Mukama Katonda omulungi akunkumire ku lwa Katonda n'ensi yange Export TV to the world.